It is the final channel B in the no. Omuyimbi omale chigambi wambuno. Ali mabega wa mitayimbwa olwekivulu. Ondwala supidi. Sebo polisi evuddeyo negamba bana Uganda. Mbu omale yakwatiddwa dda. Oba balowooza. Sifat. Oba balowooza. Ebintu ffe tubiraba tutya. Tetunafuna kifaananyi kyonna kya omale ng'ali mabega wa mitayimbwa. Kyekisooka. Ekyokubiri. Omale tasobola kuba mabega wa mitayimbwa. Kuba obali otegese ku kivulu omanye emitendera omuyitwa okukola ekivulu. Omuyimbi oyo mugwira kitegeeza tamanyi na polisi ya Uganda. Tamanyi sawundi evaawa tamanyi ki. Polisi egamba bakute manager w'ekifo Dunga Ivan ne Primu Kasana. Mbu be bategeka ekivulu kati n'omuyimbi naye yakwatiddwa. Kati guno omusango gujja kunyuma. Kubanga teriyo ngeri yonna muntu gy'ayinza tegeka kivulu nga tafunye ebbaluwa ya polisi. Ate oba ali otegeseeko ekivulu saidi zeeyo gaba biki, ebbaluwa eyo eva ku polisi ekatwe kata ate gye baba toto basibira. Nze ndowooza kino bakiyita saving face. Kubanga polisi akalango yakalaba. Ovukose kivulu nga kigenda maaso. Polisi yabadde esobola okujja n'ekubatiya gaasi mu bantu awo n'ebakwata nga bwe yakwata mu mabaala. Teyakikoze. Ekitegeeza mu polisi waliwo eyalya. Ate n'ekirala, polisi ya offerinze security ku venue. Kuba tosobola tegeka kivulu nga polisi tekuwadde security. Kube kapero otya Katono International Artist Nigeria. Sebo polisi mukyayida bingi ebyokutunyonnyola. Just mukirize nti ekintu kyabalidde. Ekintu kyo kyabalidde. Ekyo kye kisinga okubeera nga abantu bagamba polisi eno teri fair. Olw'ensonga omukulembeze owa opposition oba omufuzi ye omuntu yenna ali ku opposition lwaleye ne weeberako abantu mukaaga mubalaba nga babakwata bebateeka mu kabanga ali mu biki. Lwaleya NRM yo bagiwerekera. Iye werekerwa n'olaba nga bakuba bandi ne bagamba nanti kati bano bo bagenda bugenzi bali babadde bayimiridde ebintu bya agaana n'ebyana oba obwana n'agaana bye birimu bye ndabanze era nze ebintu ebisinga ngenda ne ngamba Katonda yajjo bimala. Kuba amaanyi g'omuntu gayina we gakoma n'ogamba kati katusigaze ku maanyi ga Katonda. Katonda yajjo okumala ekizibu ekitawanya polisi. Kuba kati omuntu wa bulijjo ogenda olope polisi ogiropewa. Era ogiropa mu kakiiko ka polisi ak'empisa. Baani abakakwataganya abapolisi. Kwegamba temwetawanyanga na bintu nga bino nti kuloopa polisi ku musango gwekoze. Awo mubikwasanga Katonda n'agusala ogwo. Ogwo Katonda yajjo gusala. Tukkiriza nti ssenyiga omukambwe gyali. Tukkiriza nti abantu bafa. Tukkiriza nti amateeka galina okugobererwa. Kitwebuuza lwaki amateeka abamu babakako gagoberera abalala ne babawaliwe just bo bakole kye baagala. Ekimaliriza nga ffenna gwe yagoberedde teeka n'ataligoberedde bagamba ekiri atabaala. Kuba kati bano ababadde mu pate nkyogenda basanga mu woofiisi kuba kitegeeza bakolamu. Kati lwaba bafuniddeyo ssenyiga omukambwe nange yeetaaga obuyambi okuva mu woofiisi. Jenjo okumusanga atenga saba demopate. Obo ntegera. Ine bintu kambi kube mukayimba na ye polisi ye gamba. Omu Nigeria yakwatiddwa. ASP Luko Wesigire ya abyo gerebyo. Omu Nigeria yakwatiddwa. Katulinzo okulaba omu Nigeria mukoti. Tulabe n'ekibonerezo kye banaamuwa. Social media erekanye nnyo. Kino ekintu ze nabagambye it is a blessing in disguise. A blessing in disguise. Kati wabono yayimbye katuweyo wikisi bili watabera okikolebwa oba abantu tebalwadde obaki then abayimbi tubate bakole. Tubate bakole ebintu biddamu nomo campaign zivuge. Ekyo manche ekisinga okuba kyebasinga obutaagala kukiriza campaign kuvuga. Campaign nazo bazite zivuge awo tulabe. Bino bijja kunyuma naye nga polisi yeegamba
mbuya kwati dwa katusubire katusubire mbu bakwati dwa tulinze misango je bagendo bavunana kankubewo nyimba wano sinanyo cha bagamba just nyakade ba update eyo ndi police omusajja ono omale yakwati dwa abayimbi abenja olo bavudeyo ne bakomplaininga basindi bani bakomplaininze ebyo ba mwasilika mwali mwapipira naira namwa babala mubera yo just what barkiriza publicly na ye nze ne bangwasamu obwa police nkwata abanywi nyinzo siba Uganda namba ko mabalera mubera yo ero buvulu babuyima rostand right movie kibi kye buvulu ubera yo kwegamba ebintu bino just karabika rakubona omulezi yajanja wazanjo na yengera abana Uganda bakimanyi nti amabala magule bopate bakola embaga bakola ebintu bya scientific babivaako just katonda yatukuma ge mazima matufu naye adomu Nigeria okujja n'abalaga amanyi nti yabayiwe vivi n'abakubamu ekivulu ekyo kyo kibadde kitiisaamu ko just kale it is the final channel being the no I'm out Zanero Zanelo nze njagala kumeketa One originate, wagala kumeketa Taste on the beat Told them Meketa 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 Kalola bien Meketa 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 Kalola bien Mwala Mboli kosiliti Kala yo Siliti yekenda paka kusweeti Girl, ondese mudu yo kumeketa Sembele no some kumenu Ha, najisobole no Sipo wa, na ye kangeze ku American pie Meketa Rice masarati Meketa Chicken biryani Meketa Busabu marini Kalola jen American pie Meketa Rice masarati Meketa Chicken biryani Meketa Busabu marini Kachira, bujakali wota no muiwa Meki meka mazina no gazina Wafumbie bulunji, wafumbie nyo Gakaza nyo, basinga nyo Sito manyonge la menu tontia Jimpe jisome, sabulenya Meketa Kajumbali Meketa Fresh binzi Meketa Bumiti sumbi Kanola jen Sabulenya Meketa Kajumbali Meketa Go
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya mulongo lukia. Tumirako mama wange, tumirako baganda wange, tumirako basita wange, tumirako abana wange, tumirako abakumi abana wange, tumirako mikano jange, tumirako mukano gwange nakawere kulika baby, tumirako bosi wange, yandete bweru, omwami Kabi Umaru. Tumirako mukuru Danielo okula shamanyi tutusaka amawulire agafe Uganda ne tubanga tugatuka ko tugafuna bulungi subscribe sharing commenting ajakuwa ofuna bulichabate kayo kona ne kadao ntigaddo mulongo lukia sinzire Saudi big up.